Nachonyi Dorothy Sentamu, Muganda wa President Kyagulanyi Sentamu, Robert Bobi Wine, azikiddwa olwaleero ku biggya bya bajjajjaabe wali e Gomba. Era nga President Kyagulanyi ne famire yonna babaddewo n'Abannayuganda ab'emitendera egy'enjawulo, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo babaddewo okuwerekerako President Kyagulanyi Sentamu nga basiibula Maama Nachonyi Dorothy Sentamu yavudde mu bulamu obw'ensi. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kale katugende tulabe omukolo engeri gye gutambudde ogw'okusiibula mu Dorothy Nachonyi Sentamu. Nga abalyoyi bafaaba emyoyo abatukulembedde mu kitambo eky'emisa batuwolekeza e Magombe. Abantu betutayanjudde banna tetukisobodde. Atojja kuyaki oli muyayi tajye mukano nawe ogenda ate lwaki togenda President nga agenda. Faster.
Omusala wa sebo. Abakulu bano bagala ya abantu babiri kujja tubasituliyeko. Ugatte. Kanoli. Nawe gayi wakusobola okujja. We. Wesoja wafuna usobola okujja tewali kyo. Ujukya nyo. John. Omukama Katonda wa Isirayiri atenderezebwe, aleluya. Kubanga olamune eggwanga lyonna linunula. Aleluya. Aleluya.
atutte mukizikiza ne mukisikiza ekyolumbe alambika ebigere bya kubanga katonda omuyinza wa buli kantu tulisukira fenna tulisukira bwe gutyo omukolo bwe gutambudde ogw'okusiibula Dorothy Nachom Sentamu.